kampuni ya Vision Group esaba okuludda akazannyo eri Abaagalana akatuumiddwa ekkwaano ku lyato paaka ku kizinga ekigendererwa eky'okuba etuli Abaagalana ku lunaku lwa Valentine eri abawagizi ba Bukedde ffamire omuli Bukedde TV, Bukedde olupapula ne Bukedde ffama okweta mu kazannyo kano olina kuteeka Bukedde TV onetu bw'olaba akanyuma ka David Lutalo akakabisi ku ndagala agenda ku ssimu yo owandiika ekigambo ekwandika wakabanga zaaku amannya go wakabanga nessaawa okulabidde akayimba kano weereze ku 8:8 n'oyo aneekwa tulupapula lwa Bukedde muwanguzi ngadula namala bw'anyonnyola ekkwano ku lyato paaka ku kizinga nga tugamba nti nno gwe owa Bukedde TV 1 Bukedde TV 2 birabire ddala buli w'olaba akayimba ka David Lutalo akakabisi ka ndagala akayimba ako w'onookawulira n'okalaba faayo ku ssaawa dduka mu ssimu yo tekamu ekigambo ekkwano lekawo ebbanga tekawo amanyago lekawo ebbanga tuterewo ate essaawa z'okalabye otuweereze wandika nawo ku kalenda mangu gwe otuweereze ku 8:00 okosindika munange ate obubaka obwo tujja kuba tukufuna era ono bwo omukisa mangajjukira bibamu omukisa ojja kuwangula n'omwagalwawo tukutwala ku muzaamu abawanguzi bakutwala ku kizinga esisiba omulire ku Brovad Island lodging empewo y'okunnyanja bwe bafuwasa ku n'okulira amaloboozi amasenekerevo meregoti ndavumu okuva mu Brovad Sands lodge agamba nti bakwepereza ennonje nga n'ebyokwerinda bijja kuba gulugulo mpita Mary Goretti Navuma nkola ku MV Brovad and Brovad Sands Lodge ndi mu department ekwasaganya abagenyi ababazze okutambula naffe ku mazzi mu lyato lyaffe erya MV Brovad eryato lyaffe osobola okutuula waliwo wabweru osobola okutuula abatatya mazzi waliwo ne munda abatya amazzi musobola okubeera munda nga tewali kyonna kye mutegedde nti waliwo ekigenda ne maaso tukuwa amazzi tukenda kuwa amazzi oba otudde ku lyato lyaffe nga 2:05 tukuwako ne kasina ka biscuit osobola okubeera ng'oweza omumiro gwo tubeera ne ka sunset cruise kabeerayo buli lwaggulo nga sunset nga waliyo sunset Abaagalana ne babeera ne bahavinga view ennungi ennyo ng'osobola okubeera waggulu ne wansi ku deck ne waggulu ku deck waliwo waggulu ku deck no enjoying bulungi nnyo n'olaba nti no obeera olingeeranga ali oba ebweru we Uganda akazijjo kano kakutambulira ddala okutuuka mwezi ogujja Josephine Lunkuse yakusakidde guli lino